Mikwano janga balunje mwose mtiamwe bale kwe kumira ku Projourn Media TV. Gwazana baku subscribing nku sabyo chikole mwangu nyonso bolo kutusaka maulire gafe. Akabira gako wako mwulamba lamba. Mikwano jange abalunje ntwala okulabula kuno nganzira ku Facebook oba ku Facebook page ya Lumbuye Fred ngategeza abantu bano wamanga honorable nkunyinji kone Joel Senyonyi omukulu Lumbuye Fred kajubi avuteyo nabalabula ngasinzira kumukutu gwe okwewala okwata amasimu singa omuntu abaga muletedde okubeera nti yonna jagenda oba jasulira aino kubeera nga yekenenyezayo okwewala okulya emmere ereteddwa mu ngeri gyatategeera okuyingira parliament nga bambadde maski okubaako kyebogera nga bambadde maski buli kibasooka okola basooke okunsanitizinga we babeerawo ebbasa ebaweereddwa basobole okubeera nti ebbasa eno si be bagisanukula wabula omuntu omulala agibikkule okwewala okubeera nti bagenda mu talk shows ne TV shows ez'enjawulo kubanga babateekeddetekedde akatego ak'okulabika nti bakwatibwa ak'okulabika nti batuukibwako akabi konna tetunnamanya katya naye atutte okulabula eri Joel Senyonyi omwogezi wa nupu saako ne honorable nkunyinji MUWADDA babeere bulindala kubanga ekijja mu maaso si kirungi abataddeko okulabula Fred Kajubi Lumbuye atera okulabira abantu mu bintu ebifaanagana kuwe biti abamu ne mugamba ebyo bya bulimba ebyo nedda tebiriyo naye mikwano gyange njagala okutegeeza nti avuddeyo n'alabula gw'asobola okubaako ky'otwala kitwale kubanga abamu ebintu bino tubirabyeko nga bituukirira mikwano gyange omulungi atutte okulabula ng'asinziira ku mikutu gye yadde tanema kuvaayo okwatuukiriza agambye nti babeere bulindala kubanga essaawa yonna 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 okuva kati bagenda kulabika nti obulamu bwabwe buli mmatiga yatutte okulabula n'abategeeza nti baberenga bali smart nnyo mu buli kye bakola baberenga beetesetese ne gye batambulira baberenga baliko ba bodyguards be beesiga balekerawo okulya ly' emmere gye basanze mu restaurants wonna wonna wabula emmere gye baba balya beesiga emmere y'abakyala baabwe bokka bokka balabike nti basevinga obulamu bwabwe balabike nti batasa obulamu bwabwe abagambye n'abategeeza nti essaawa yonna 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 bagenda kulabanga bagenda kulabikanga batusibwako akabi akabiko nakona mikwano jange chana kunyo kulaba nti egwanga wano wedi to say chana kunyo kulaba nti embera bweti wetambula mu gwanga lya tu Uganda mikwano jange gwasobola gena maso okusaba saba gwasobola gena maso nokusala sala mikwano jange awalungi mbasabye mwena kino mu chikole gwasobola ku gwanga line gwanga fenali ya fe gwanga lya fe bana Uganda mikwano jange awedi to say no rensonge yo Kajubi Fred atwala okula eri honorable nkunyinji MUWADDA sako no mwogezi w'ekibiina ekyanupu amanyikiddwa nga Joel Senyonyi mikwano jange gwasobola okusaba nagambye saba gwasobola okubaka engeri yonna yonna gy'olabula labula gwateye kumite ku Projourn Media TV tusima ffe tuwayo okuweereza okulaba nga tukuwa amawulire agakutukako aganyunyugira amatugo osobole okubanga nti otegeera ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga lyatu Uganda mikwano jange abalungi amawulire g'entertainment sako ne sports gasange ku projournmedia.com mbabuzako mwebale nnyo mwebalirezera kwekomera ku Projourn Media TV nkomawo na mawulire amalala tovaawo.